leero bijja kukola bwe biti bijja kukola ng'ebigenda ku dining wano kufuna kyakulya naye efridge ey'omufumbiro ebeera ejjudde ebyokulya ogirabi ebeera ejjudde ebyokulya wansi newaggulu ey'omuddiiro bwetyo kubanga obulamu bulina okuba nga butambula bulina okuba nga butambula bulungi nnyo bulina okuba nga butambula bulungi nnyo mwebale nnyo nja kubalaga n'ebirala ngenda kubalaga n'ebirala nsobola okubalaga ebintu bingi kakati omuntu osobola okubeera awaka n'obeera ng'okolaki nga ebintu byonna n'obeera ng'omanya nti omusajja okola ebintu ne bibeerawo awaka abaana ne bakula bulungi mu ddembe batenda okuva ku ssomero nga buli kimu weekiri njagala kuba bulenze sibalaga bulazimira balage enkoko. Jumba yakoze ka vidiyo ako nga tannasoopinga yakakoze mu ngeri yakweraga naye ate munnanga abantu perspective gye bafunyeemu ndala okusinza ka vidiyo kano yalaze firiji amazima nga zijjudde n'agenda okugulawo ne firiji y'omuddiro kati ekyasinze okuleeta obuzibu firiji y'omuddiro ng'eriko kufulu kati omuntu neneebuuza nga nze SMX yes oli mutulaga nti embeera nnungi abaana ewaka balina okweyagala balina okubeera nga bakola buli kimu neera ebyokulya obiguze naye ate kuliko kufulu kati ate awo obeera obigulidde baani bibyo nga ggwe kubanga ekintu kyoteekako kufulu that means kiba kifuuse private for privacy okuki accessing onosaba permission kati enkoko mweri mu firiji tetuganye naye ate ogitaddeko kufulu awo sigalo yagenda ogirya yagenda ogibba mukyalawo baana driver ani abeera agenda ogibba omubbi ate ng'eriyo tewagitaddeko kufulu eno olwokuba mulimu enkoko otaddeko kufulu kati oprotectinga mubbi agenda ogibba agenda mmenya geeti ajja amenye ennyumba ajja amenye firi tusigala twebuuza kati ate kufulu ebeera yakyo okujjako nga muliwo oba okungira munnange baleme girya kyokka ate nga eimu y'akatambi kano tulaga mbu embeera nnungi buli omu osobola okulya ky'oyagala ebintu weebiri variety of things weebiri so that abantu abali mu maka ago babi accessinga naye abo maka ago babeera nga beetaaga kisumuluzo sooka obi accessinga katobe kisumuluzo ogenda nakyo kola egamba waliwo life naddala